bizi mulino okunenyezebwa kubanga mukyalemereddwa okukkaanya n'ab'ebyokwerinda babagamba kola kino ne mukiwakanya mukugezako kukiteekesa mu nkola obunyolagano ne bubeera nga businga kusibukaawo wembulize ekibuuzo ekyo nti kiki ekikyaganya ab'oludda oluvuganya gavumenti okukwatagana n'ab'ebyokwerinda okwewala okusika omuguwa ogwo okutandisa n'okuvaamu obuvune buno bwennyini ate nga buzze kubakulembezesebwa okusookera ddala mwami Katamba mantereezeemuko of course tutera okuyitibwa oludda oluvuganya gavumenti naye ng'ebyaddala tuli ludda oluwabula gavumenti newankubadde betuwabula tebawulira bamitwe minene oba nkyogere bwe ntyo tebawulirako ddala ne tusigala tuwabula eggwanga afe nga bwe tulaba bwe lyalitambudde bwe twafulumya alternative budget yaffe nga tugamba nti wano walina okuteekebwa essira wano we wakulu ne wano ne wano nenjitebulinga wavaayo ababaka ba NRM abantuukira ne bagamba lwakubanga munaye tuli ku saidi ya NRM naye engeri gye musunsuddemu ebintu awo tulina okuteeka ssente ziyambe abantu baffe malwaliro masomero mu kifo ky'okuziteeka eri oziwadde roko oziwadde bano baani naye ne bagamba nti munaye obuzibu tetugenda kuwagira wali ku flo bajeti yeeyo ne banno tetujja giwagira kubanga tujjafuna obuzibu naye oba oli awo yeyalibadde ekola ku nsonga z'abannansi naye tusigala tubawabula tusigala tulaga eggwanga wano we watuufu bwe tulina okulaga anyway nga tuze ku kibuuzo ky'obuuziza okusika omuguwa kuno nze mukulaba okwange siyinza naggamba nti nja kunenya kikumi ku kinnaakyo poliisi n'amagye of course mubeeramu abasirikale sekinoomu era twagambye abatugenda kuba nga tubakuba mu mbuga z'amateeka twatandise okubanokolayo nti kakati ono yasiiwuusa empisa ono yakoze kino ne bwogamba nti bakuwadde orders enkyamu n'oziteeka mu nkola naawe tujja kufafagana naawe naye obuzibu generally we buva nti tulina regime eya Mwami Museveni kategenda mu myaka 40 yasalawo nti ajja kweremeza mu bukulembeze paka atya ng'akozesa eryanyi eriyitiridde kati awo obuzibu we buva bano bafutusoja nja bayita bafutusoja bakola biva eri so obuzibu obusinga tebuli awo ebyaruwa bwe byabeerawo Mwami Museveni yali ayogera eri eggwanga n'agamba nti Kyagulanyi oyo ne banne babakubye bulungi obijjukira ssebo yes, kati ne kikulaga oda zaavaawa ez'okuba bakyagulanyi ez'okutta Yasin Kawuma kubanga Yasin Kawuma yattibwa ne kaakano tewali yadde omusirikale omu yadde omukulembeze omu yali akwatiddwa oba nti kale tuli mukunoonyereza nti kale ono tumuvunaane ate ng'omusajja yafa n'abalala abazze bafa anyway nga battibwa mu ngeri tetegerekeka kati awo we wali obuzibu so okusika omuguwa nze siraba nti kituufu gamba nti kuli wakati waffe ne poliisi poliisi just batume naye ngaebyaddala gavumenti eno eyasalawo nti kakati ejja kweremeza mu bukulembeze lubeerera ng'ekozesa eryanyi abavaayo kugiwakanya balina kubibwa ku mutwe balina kuttibwa balina kusibibwa aba Olivia Lutaya n'abalala bamaze emyaka n'ebisiibo mubakyete bali makomera balina kubuzibwawo bakibalama n'abalala kwegamba y'enkola eyo ate n'amala n'okwewaana n'awa neewaana Mwami Museveni mukola ebintu bino kati awo weewali obuzibu obusinga kyovudoola abafenga bannansi tulina kukola butaweera okulaba nti tukyusa obukulembeze mu mirembe ntero kigamba ne bannaffe aba NRM nti namwe kijja kubayamba bwe tubeera n'obukulembeze obusa ekitiibwa mu bantu mu ddembe ly'obuntu kubanga buli omu aba ajja kulooza ku bukambwe bwa gavumenti etulugunya abantu yeeyisa obubi yagala okweremezaako niwe obanga oli wa kibiina ekyo ntera okuwa example muzze mubalaba anyway omwami si papa yajja ekamoja twali tukyalina ekitebe kyaffe ekamoja kati yafuka ssomero era gye tuli emunnange tutendeka tutendekebwa n'okubangulibwa okufukira ddala abakulembeze abagumidde ebiseera ebisinga waliwo olumutu aliyo sangazi bodaboda nga ziri mu parking tugamba kyekiri wano nibuyingira munda abodaboda abo ajja ne ka notebook ke n'akakalaamu ne bayingira eri nga bali serious abazze kusoma bazze kusoma
kusonga zikwata kugwanga lyawe. Anyway, si papa yajja nibayaye banne ngakubibwa babaje nibaje ne bakuba amasasi awo ikamuja ne ku interview story mwaji capturing. Omu kuba komu bafe yaonira watono esasi lyamu brushing nali mukuta ko wano katono achaye nawo ne nkovu yali afudde. Nitugende kila road police tugamba the video zizino omusajja ono akwatibwe mugunonyerezeeko. Ababitwala ng'ebyokusaaga tebalina kye bakolawo. In fact enkeera bajja ate ne bajjawo abasirikale abakuumi baffe nitugende tubagamba kaakati be baalumye ne bakolako efujjo ate be mutute eno eventually netubajjayo tewali kyakolebwa ku sipapa. N'ekiseera kyatuuka ng'amaze omukozesa bamaze okumunywa amusufu gwe baali baagala omanye banka ti sipapa lyamaze mukomera hachali mukomira abamwati abamu tebamanyi na kumanyi ngachaliyo. In fact fe travayo ne tugera n'okwogera awo nga bamukutte amaze mu polisi nako bazaali mmeka nitugamba nti omusajja ono niwankubadde yatuyisa bubi niwankubadde mumenyi w'amateeka naye amateeka ate nammwe temugamenya esaawa na munaana bwe ziggwa mutwale mu kkooti eno eventually bamutwala mu kkooti kati gavumenti yamuvaako ng'emaze okumukozesa n'abalala mwabalabanga abakitata abaani mbaka munange gwe bayita Paul Akamba juzi wa NRM kkooti ng'emutadde ku kakalu kaayo ne bamuyoolirawo mu kkooti mwennyini mu kibangirizi kya kkooti okumala ennaku ssatu ku nnya nga famire temanyiwa weeri baloya be bamunoonya bakulembeze banne nemira mu parliament n'engamba nti kakati mulaba omenyi w'amateeka fenna fenna buba bujja tukosa oyinza okulowooza nti akize kibeera kuba naba NUP bw'otaalwanyisa embeera eyo kuvaawo amateeka gabeere nga ge gafuga naawe kijja kutuukako kati bwe buzibu bwe tulina ng'eggwanga naye bwe tugamba ntereza ensonga zino abamu balowooza just byaffe ng'aba NUP nedda munnange efuga bi fenna fenna liba lijja kutukosa. Bobadde oyogera ku nsonga eyo siwulidde bw'okoonamu oba bw'okoona ku nsonga y'abawagizi bamwe nabadde ntunulira omwogezi wa poliisi mukulu Lusoke Kituuma ng'agamba nti abawagizi bamwe NUP of course nti nabo bamanyi okusomooza ab'ebyokwerinda era olwo n'obutambi bwe yatulaga nga bakasuukirira ab'ebyokwerinda amayinja mbadde manyi nakyo ogenda kukikoonako nti oluusi kale naffe oba tugenda ne tu nesiwide bw'okikoonako se actually njagala kutandika nga neebaza abaana be tera otambula nabo abaana abo bagenze bayiga disipulini y'ekika ekya waggulu kubanga babasoomooza poliisi n'amagye oboolyawo bakole fujjo then babakubira eddala babeere ne lwekwaso naye abaana twabagamba temugezanga ne mukola efujjo lyonna obutambi actually fe twalinza okubulaba Kituuma bwe yabadde ayogerako kubanga buli omu kye yalabye bazinzeeko abaana ne babajjayo abaavulo ne batandika okulinnya waliwo omwana omu ne bamulinnya ne bamusamba ninga kakati ono yabakoze eki kakati Kituuma bw'agamba nti kubanga ye yagambye nti ababagamba nti twabakubye ate be batukubye ninga sokoleke kakati yabadde ayambadde red overall oyo yabadde akubibwa ye wa poliisi kati bano ababadde bambadde bya poliisi n'amagye be ba NUP ababadde bakubuulira katambi ako wakalabye nakalabye kati neneebuuza onagamba nti yaffe twabakubye ate buli omu kyalaba abambadde red overall be bali mukubibwa kati abambadde bambadde overall be ba poliisi n'amagye nti ababadde babakuba n'abambadde ate bya poliisi n'amagye abo ba NUP sikitegeera ene of course balina okuteekangawo olwekwaso kuba kati abantu bano babasazeeko nga bakyalina mu kakubo eri okuva ku geeti ya Kanso George Musisi mubasazeeko mubaweire yinze mutandise okuba babakoze eki so bakikulanga lwekwaso nti anti kakati abo nabo batukuba leeta obujulizi obulaga kubanga naffe titwagala muntu yenna ng'atulimu nga yeeyisa bw'atyo naye buli omu kyalaba n'omwana omuto obutambi bwonna butandise okuyitiŋŋana ate ekyomukisa omulungi nti omwaka gwe tulimu tekinologiya yalongookamuko bwe nayingira amawulire 2:6 simanyi oba waliwa nali nkyasomanga eyo kuloyojaya nti mu biseera ebyo nga tewali social media nga buli omu alinda saawa 12 waliwo amawulire nga ga Luswahili saawa emu amawulire ag'Oluganda saawa 2 bale Francis mu biseera ebyo nga yayingirawo kati buli omu nga aba alinda okulaba ki ekibaddewo mu ggwanga naye kati byakyukamu munnange TV stations
tezicha breaking a news inga bwechali abantu ababirabye da ku social media kati annual katamba bwajasawe mu abalese context endala bogedde nani ne bajayo kino ne bajayo kiri suka kati bwetuba tukulaba natuli ewaka obato ina kipya kyogenda tubulira naye muongedde mu kinyusi ki mujeyo ango kiyindala kubanga already tuba tuhabirabye ne tuba tubalindiride kubanga tuba tumanyi mwina bimugenda okwongeramu ebikulu kati ekyo nkyogera ngamba nti polisi wevayo negamba nti awo we watu kubye kyagulanyi yabadde alinye motoka ye naserera nagwa ninga mu musajja ono omanye nanga enanga olusi nga twesanga ku mikolo eyo ne mubuuza ku ne muganda enanga lwaki olimba nnyo bwotyo juzi twali tugenze ku polisi nga batwise okuwaya muko nabo nitwesinkana ne enanga ne mubuuza ne mugamba enanga ne wakuguka mukulimba naseka kakati enanga yava mu kifo ekyo nga bambi alina baatendese munange omusomesa ayinza okutendeka omwana ate omwana ye naasukkawo kakati kitulaba ku mwami lusoke kituuma kuba yagambye nti akyagulanyi yabadde alinnye emmotoka ye naasirira naagwa neŋŋamba ekyo kyava ripoti yakolebwa abaserikale abaali ku ground bw'obeera weetegereza bulungi statement ya polisi munnange bw'obeera omwogezi katulaba nti ni mwogezi wa NUP n'ebifo ebira byendimu bw'aba waliwo ekibaddewo katugambe mu kitundu ekimu sigenda just kurilayinga nti kakati coordinator waffe mu kitundu kino oba MP waffe gwe nakubidde essimu n'ambuulira kyebanjogera nange nsobola okwenoonyerezaako n'entegeera obutambi nga buyitingana kati nze ngambe newankubadde obutambi mbulabye naye omubaka waffe mu kitundu ekyo yangambye kino kati ekyo kyemba ntambula nakyo really mbeera mwogezi ali siriyasi kweri kweri nti azi kyebaŋŋambye kyekyo kakati bakugambye gweki kyolabye kubanga gw'oba weeswaza kati baagamba nti abamugambye eggwanga teribamanyi eggwanga limanyi Kituuma Lusoke era bagamba musajja oyo mulimba muswavu kati bali baagamba nti bamugambye teri abamanyi naye lwekwaso amanyi ekituufu just alina kulimba lwaki mukyalemedde ku nkola eya procession ey'okutambulira mu ngeri ey'omuggundu ate nga poliisi ebalaze nti tekyagala ebigambo bibiri annual awekira olina procession gye walabyeko kubanga eky'omukisa omulungi kamera zaalaze awo nno waliwo ne CCTV cameras era twagambye Kituuma ne banne mutubuulire kikimwa mujeeyo obutambi buli omu alabe kyekyabadde kubanga bo bagamba nti yabadde mu procession tewabaddewo procession n'emu baabateeze nga tebanagenda na ku luguudo ku meeni nga bakyava mu kakubo kubanga okutuuka ewa Kazzi George Musisi of course ova ku meeni noyingira kakubo then eventually n'otuuka ku geeti ye baabadde bakyali mu kakubo ako kakati procession yabadde wa njagala kusomoza mwami Kituuma aveeyo n'obutambi kubanga awo wonna waliwo CCTV cameras atulage procession yabadde wa exactly ebibuuzo ku nsonga eno bikyali ate n'ekirala kale ne wetubadde nezi processions awala tugenze mu kantu wide tour naki processions zaffe zibeera organized oba oliawo n'okusingeeza abannaffe wetwagenda okusinkana poliisi ku Naguru netubagamba nti mutuvunaana procession ngaye tunabulaba bwe muvunaana balala kubanga procession is a mobilization activity naddala nga mukikoze in an organized manner tewali abba kya munne tewali alumbi munne ne mutambula ne muvaawo ne mugenda omugenda okuba olukuŋŋaana abalala bonna babikula muze temubalaba mwawulidde poliisi nga yemulugunya kyekiri kye mbadde nkugamba nti obuzibu si just poliisi regime yekozesa bano kati regime bateyagala nti aba NUP abo kubanga balina obuganzi mu bantu oba oli awo abantu babaaniriza buli gye balaga waakiri mutabani we ye bwana agenda ajja bikola tewali buzibu abalala ne babikola tewali buzibu obuzibu buli kuffe ndowooza olaba ekigenda maaso ebibuuzo bikyali bingi era nga n'ebimu mwagala poliisi ebaanukule ne bwobadde oyogera awo okigyeeyo naye ne poliisi naye egamba ekyagenda maaso n'okola okunoonyereza kwayo ku nsonga eno naye obuzibu nze ng'omuntu bwe mbulaba oba n'abalala abagoberera ensonga zino nti mmwe temufuddeeyo ate kukolagana na poliisi oba temuli cooperative honorable Kyagulanyi nalabye nawulidde mukulu Kituuma olunaku lw'eggulo ng'agamba nti honorable Kyagulanyi baamusindikira n'abaserikale okugenda okwogera naye okumuggyako statement ku ddwaliro e Naguru naye n'agamba si mwetegefu kusisinkana abapoliisi kakati okunoonyereza bino byonna byonna ebibuuzo ebirimu poliisi egenda kubijjawa nga mwekennyini temuvuddeyo kubeera cooperative
kuwa polisi maulire gainza kuba oli awo nga getagisa obuzibu nti bannafaabo ebiseera bisinga ate baagala kukolera mu nkola emenya amateeka naliyo ku ddwaliro kubanga bankubira essimu basooka nakuntiisa omukulembeze bamukubye amasasi omanyi amawulire awo nga gakafuluma buli omu abeera ayogerera bibi bambi naye nze nga sinnafulumya statement ng'omwogezi wa NUP nayagala ntegeere exactly ki ekibaddewo era statement gyenasooka okufulumya nimbulira abantu nti ndedde tejabadde sasi yabadde tiyagasi kanisita ate mwami kituuma kyatakola kuba kati ye yavaayo naaga nti aa Kyagulanyi yabadde alinnya motoka inaaseerera n'agwa kitegeeza anoonyereza amaliriza afulumiza report kati ki kyanoonyereza kubanga yafulumya statement naye nkeera n'akiddiriŋŋana n'afulumya statement yokubiri era ng'akkaatiriza ekintu kyekimu ku luno kyeyayongeramu nti yesu abaddewo tiyagasi naye era yaseeredde n'agwa kati kikyanoonyereza lwaki yebuzaabuza nti banoonyereza ate nga olwedde bakoze conclusion lwaki kale tosooka n'ogamba ndi yes waliwo ebyabaddewo tukitegeddeko afunye obuvune naye tugenda kunoonyereza tutegeere exactly ki abantu bagamba kale olina interest enoonyereza naye kati ovuddeyo n'olangirira kiki wanoonyereza era n'okibuulira eggwanga ng'okikkaatiriza kati oba okyanoonyereza ki really really nina ekyokubiri ngugambye nali ku ddwaliro kubanga nagenda musiwasinkana eventi netugenda ku ddwaliro basindika oba bamagye oba bamilitary tutegeera nga bali mu ngoye ezaleeye ne batandika okutiisatiisa abasawo okubawa medical records era abasawo ne batubuulirako nga baagala kumanya basawo bajjanjaba biki nedda siba okikola medical records ziri person zibeera za mulwadde mpozi na mukyalawo oba bbaawe wabanga mukyala yalina obuzibu okugyako ng'olina court order tuyinza kulumba ddwaliro n'ogamba nti mu bituwa ebiwandiiko ebyo ekyomukisa omulungi abasawo b'eddwaliro eri nsambya bagamba nedda ffe mateeka tekikkirizibwa infact omulwadde oyo ayinza n'otukuba mu mbuga z'amateeka ate n'atuwangula kubanga mu mateeka tekikkirizibwa mpozi ng'olina court order gye batalina ndi kati balumbi bali bakubatiisatiisa then eventually bagezaako okwaccessinga ekisenge kyeyali alimu kati vijali lwaki olwoba weyisa mu ngeri yekiyali ekyomukisa omulungi ba edmuto n'abala baaliwo ne bagamba nti mujja kuyingira tetubamanyi muli mu ngoye ezaleeya kiki kyemwagala mwagala kukola bulabe ku mukulembeze waffe naye nkeera ne baddayo nga bagezaako okukozesa foosi ne bateekawo embeera baagala kuyingira ku mpaka bwotyo bwonoonyereza luyale mutusizaako obulabe ate mugamba yaseeredde n'agwa ali mu kufuna bujjanjabi mumwagala kuyingira by force really really n'ogamba nti oli mukunoonyereza ebyaddala kati omulwadde asobola okugamba nti abantu abo bayingire abazze nga bakozesa maanyi ogezaako okuyingira rumu gy'alimu bwe tukitwala nti kolo bayinza okuba nga bakikwata bubi kati ne beekwata mu ngeri esingayo okubeera ennungi muli beetegefu okukola statement ku nsonga eyo statement twazikoze dda ne poliisi twazi kakati poliisi bweba eri siriyasi ngeyagala kunoonyereza ekyaliwo first of all beetonde mwami kituuma aveeyo yeetonde asazeemu bye yayogera luli statement zeyafulumye n'agamba nti mwami Kyagulanyi yaseerera n'agwa ekyasooka akisazeemu yeetondera eggwanga nti kakati twagala kunoonyereza kiri nkisazizaamu neetonda napapirira nembuukira ebintu binali sitegedde nakyamuukirira munsaasire kati ekitukisazizaamu kati twagala kunoonyereza okwannamaddala awo oba oliawo tujja gamba kale yeetonze kiri akisazizaamu katulabe oba really really baagala okunoonyereza ekyo bwanakikola then naffe tutandika omugamba nti kale awoawo waliwo CCTV cameras eza poliisi bwaba kale tayagala kugoberera footage ali ku social media abantu bonna gwe bakwata naki yinza ogamba kale oyinza obutamwesiga toyagala mwesiga newankubadde poliisi eza enoonyereza abantu abamu nibateekako emisango kubanga waliwo eyarekodinga waliwo house girl omu yagenda nakuba omwana naye waliwo yamurekodinga omulala yalina maama w'omwana omusango gu tebagusala n'ogusala naye waliwo yamurekodinga nakozesa akasimu era nebatambulirakuyo kakati lwaki tebagala kukozesa footage buli omu gwataddeyo naye nze just mbawabulamuko nti kale oba nowe footage owa social media temwagala mukozesa mulina kamera ezammwe ze mulinako obuvunaanyizibwa balina CCTV center erina tete I think mumuzinako control mukozese CCTV kamera kubanga awo wenyini gwe bamukubira wagula waliwo CCTV cameras bwaba bali serious mukunoonyereza bajja kikola naye tebali kyovudula abaavaayo ne balangirira yaseeredde n'agwa
ye kambuze abali serious mukunonyereza batubulire Yasini Kaumani ya muta ne kakano familia Yasini Kaumati tegitefunanga bwenkanya kubango bwenkanya tishitegeza anti kale omuntu agenda kuzuukira ne family netegeera ani yakola ekikolwa kino era eteeka limukangavu deritya kugamba omuntu akakanamuko na agamba anti kale yes kyatuukawo naye yakikoze amateeka akakoze nga bwe kirina okubeera ne mumukwese mumubikiridde ate ne mugamba hey, baba kubye bulungi shuwali okunoonyereza okwo kwali kukoleddwa abantu abatibwa November 18 ne 19 2022 gwali olabe ku report y'okunoonyereza naye kye baakola basindikayo sente abafamili ezimu kati ngene muziko omuntu wamwe nakimunkukutu yabagamba timwogera gwe oyina ripoti gye wali olabyeko bwaba bali serious ku kunoonyereza so baleme kuwuddisa ggwanga bwaba bali serious mu kunoonyereza ekyokola bakimanyi ninakyenda banga abantu bayinza okubalabanga nammwe abatayagadde kuwa kunoonyereza mukisa ati tutya sifa abanoonyereza ani wali anti wulira nalabye akulira akakiiko akalira eddembe ly'obuntu ka Uganda Human Rights Commission mukyala Mariam Wangadia ngagamba nti nabo baataddewo abanoonyereza ku nsonga eyo naye batuukiridde Mwami Kyagulanyi n'agaana bamutuukiridde batya bamusanzeewo nesigama ku bigambo bya mukyala Wangadia yamutuukiridde atya yawandise baluwa yabalaze ku baluwa nti yawandise baluwa omanyi omukyalo oyo anze ebiseera bingi basaagala na kumwogerako kubanga bwemwogerako nyinza n'okunyiiga simanyi lwaki abalowooza alina kupapira buli kimu n'avaayo n'ayogera kale owekitiibwa Kyagulanyi yatwala emisango mu kakiiko ke ne bwe yatuukayo n'atandika okunnyonnyola ensonga ze n'amufumula n'amugoba temwaliyo nga NTV temwakitulaga kakati lwaki webuzaabuza nti naffe tumulindiridde aleete emisango gye twakatwala mu Uganda Human Rights Commission batubulire n'ogumu gwe baakasala kubanga bwe yagendayo okunnyonnyola ensi kubanga bamuyita biseera basookanga bamuyita nga alibize batali mu ggwanga naki n'abasaba bongezeeyo nti njagala kujja munnange njagala nzije nnyonnyola ensonga zino naye kati siriiwo ne bamuwa olunaku bwe yali ewanga waali n'agenda yali atandise okunnyonnyola ensonga ze fuluma n'ayita ba security kakati tuleese emisango miyitirivu tolina nagumu gw'osaze omuntu eyawaaba azze mu kakiiko ko omugobi ate kati oli mukwebuzaabuza nti kakati kweno ensonga tulindiridde twagezezaako oba okumutuukirira obaki naye tali cooperative nga wamufuumuula nga giri gyonna gye twawaaba temugisalanga bannaye muleme kuzanyira ate ku mitwe gya bannayuganda kati wowe muli safe kubanga bwe mpulira ebigambo byoyogera ku polisi temwesiga kunoonyereza kwegenda kukola akakiiko k'eddembe ly'obuntu temwesiga kunoonyereza kwegenda kukola ne mu ddwaliro mwavaayo mangu nga nenaku gwe kenyini mu statement gwe wagikola nti muvuddeyo mangu olw'ensonga mugenza okulaba nga ano tewali safe kati bwe musigaddewa ku nsonga ekyokuva mu ddwaliro omulwadde ye number one responsibility ku bulamu bwe then abasawo ne baddako era kyovudde olabanga omuntu bw'abanga ali mu ddwaliro nga tebannamukolako procedure yonna oba sajare naki omulwadde alina okusooka n'asayininga bw'aba tali mu mbeera esobola kusayininga era mukyala oba mwami oba next of kin n'asayininga n'akkiriza abasawo nti kakati mukole bwe muti so yasaba abasawo naddala ekyomukisa omulungi bali kati bamaze okugyamu obu fragments obwo bwali mu kigere naye ng'embeera bano balwana okuyingira ekisenge kye by force kakati oleetera n'abantu okulowooza nti really mwali mwagalira ddala okumukolako obulabe eri kati temwakimaliriza mwagala kimaliriza wano mu ddwaliro kubanga lwaki oba oyagala okukozesa eryanyi nefujjo okuyingira treatment room y'omulwadde atali musibe kubanga abasibe abamu niwabeera ku kitanda kye mu ddwaliro wabateekako n'empingu kubanga musibe yazize omusango kati ono si musibe naye mugezaako okulwana okwakisesinga nga tafiiringa safe ate n'ekirala kwegamba nga inconvenience eyabalwadde abalala n'abalina abantu baabwe poliisi n'amagye ne basalako buli wamu okwakisesinga oba oli mulwadde z'okufuna bujjanjabi nga tomanyi nakumanya nti oba Kyagulanyi ali wano oba oze kulaba mulwadde w'omulala naki nga access nzibu kwegamba embeera n'etabukira ddala n'asaba abazulabasawo kakati bannaye buntu buno ngeri gye mubujjeemu temusobola kunzijanjabira waka kubanga
wanembere etekeddwawo ndaba teyetaagisa n'ekirala abantu bano buli kanaku bagezaako kuyingira ekisenge kyange simanyi kye baagala kunkola so si feeling safe n'abasawo nabo nebakkiriza nti ekyomukisa omulungi kyali kibeeralikiriza bu fragments obwo buvuddemu kwe kuvaayo munange yembeera gye tutambuliramu yabadde attutula bagezezaako kumuta emirundi mingi amasasi agata esini Kawoma mu Arua gaali gage mwalaba mu campaigns bakuba Ashraf Kasirye omutwe yali ayimiridde wamu ne Kyagulanyi kati golo za bali batagetinga Ashraf Kasirye musajja watu wola nga tebamanyi naani ono of course gwe bali batagetinga nga yono tebamisinga ne bakuba ye olulala bakuba Dani Magic nga atudde naye kumpi kugamba niamisa ezibadde empitirivu yembeera gye tutambuliramu naye tusigala tukikola abantu abamu bagamba naye lwaki musigala mu risikinga tetukikola kubanga twagala kuteeka bulamu bwaffe ku risk naye tukikola kubanga nineggwanga naffe lyaffe tulirinako omugabo etteeka litukkiriza okwetaba mu politics ugamba nti kakati ffe tetukkiriziganya n'abali mu buyinza twagala kuteekawo obukulembeze obupya etteeka litukkiriza kati gwe olowooza nti ojja tutiisa tiisa tubiveeko nedda obadde otandika nga tutandika program okonye ku kintu ky'okugamba nti abasirikale bano mutandise okubanokolayo sekinomu mugenda kubatwala mu kooti nawuli ne Honorable Kyagulanyi naye ng'akyogera ku lunaku lw'eggulo naye ng'ate Honorable Kyagulanyi omu ye yajjayo n'omusango mu kooti n'agutwala mu kooti y'abantu kati bano olwo kooti yo gye mulina obwesige eyabantu yo mugivuddeko olwo gye mwalaga ensi nti ate kati eno ye kooti esinga kati ate lwaki bano mugenda batwala mu mbuga z'amateeka of course ensonga zino ziba za njawulo kubanga ku ya security bw'oga nti kati abantu bwe bagenda okwesalirawo ensonga zino tubanga abagamba nti kakati bannansi mulaba buli w'olaba ayambadde ekya poliisi oba ekyamagye kuba bukubi eyo si yenkola eyaffe tetwagala kweyisa nga bannaffe bano abayeekera mu kuziika yali minisita Adonia Tiberondwa I think it was in Bushenyi nino kahinda otafiire mamusajja oyo bambi ayogera nnyo ennaku zino neekanga ng'ayogedde amazima simanyi oba akyejjusa oba akikola deliberately nti kangaogera amazima n'agoogera mu kuziika Adonia Tiberondwa yagenda n'agamba nti edda bwe twalinga mu nsiko kuba naye yaliyo nga tugenda ne twambala ziyunifoomu kubanga UPC yali mu gavumenti nitugende eyo netulugunya abantu olumanya netuzijjako abantu banyiigire gavumenti ya UPC kati bo baabikolanga tetwagala kweyisa bwe tutyo yes kooti ziyina obuzibu bwazo muze mbiraba naye munange era mu makooti ago mulimu mukyalimu abantu abaagala eggwanga lyabwe si nti baagala ffe naye abaagala eggwanga lyabwe mwalaba omulamuzi Esther Kisakye wetwatwala omusango ogwo gweyogeddeko nti twagujjayo ng'agamba nti nze sikkiriziganya namu naye n'okumukkiriza okuwaayo ensala ye nga ye minority ne batamukkiriza ne bajjako amasanyalaze ne bajjako tenti bagamba mugijeeyo omusango gwe ne bagunyakula mwabiraba byonna byonna lwe yali alina kubanga enkola y'amakooti eyolinga paalamenti ntiwabeerawo majority report ne minority tuzize tuzitebulinga minority report si ne ku bajeti ntugamba newakubadde mwine namba ezisinga ezaffe naye tukkirizibwa okuteeka ebirowoozo byaffe ku record ne mu kooti abalamuzi babeera abangi aba majority decision bawe yaabwe naye noono newabeera omu naye takkiriziganyiza nammwe aba alina okuweebwa omukisa okusoma ensalawo ye nga ye newankubadde eri yegenda okutwalibwa kubanga be bangi naye ne batamukkiriza netugamba bannange kikikyo kye bagezaako okukola so yes mulimu abalamuzi nga baagala eggwanga lyabwe nga bagamba nedda rule of law waliwo omulamuzi bamuyitanga Stephen Kavuma yali deputy chief justice era n'abeera acting chief justice okumala akaseera naye ng'alina engeri gy'asalamu emisango mu ngeri etategeerekeka buli omu neyewunaganya n'agamba ono amateeka yagasomerawa bwe yamala okuwummula abaamuddira mu bigere basazaamu ensalawo ze nnyingi nga bagamba nedda wano teyagoberera mateeka wano oba oliawo oba bamuwa kyoja mu miro oba bamutiisatiisa oba bakola ki kino nedda ne basazaamu bingi so mugoberera amateeka sigala tugamba nti yes n'amakooti tujja gagezaako kubanga wakyaliyo abalamuzi
abali ku mulamu ogwa mateeka ne mu mbeera za security tulaba tuyombesa polisi n'amagye naki muna si kituufu nti buli mupolisi nti oba buli munnamagye mukyamu nidda mulimu abali eyo ng'ayagala eggwanga lye abamu batuwa ne information tikakati wano mwegendereze kino kino babafumbira kino kati omuntu oyo yesu wa polisi oba wa magye naye agamba nti nedda nze kino kyendaba kyebaagala okukola kikyamu kambeewo nekyenkola kambeeko nekyenkola society yaffe bwetyo bweri okay ebyabaddewo Honorable Joel Ssenyonyi bikuwa kifaananyi ki oba kabonero ki ku byobufuzi nga ebitambula n'akalulu ka 2021 susigazayo mwaka gumu gujja gwa 2025 n'ebino bikusigira kabonero kigwe mu ndaba yeye ebintu sebo sinze nzekka ninge gwanga bufumitiriza buli omu aba alaba ekigenda mu maaso aba alaba gavumenti first of all ekooye eyaviira ddala ku bantu yabavaako ate ne bannansi ne bagivaako ekola byeyagala lwaki ogamba bwoti mumutirano bitulaga oluusi mbeera awo nenda bakuyogera naffe ne mpuliriza amaloboozi g'abantu ng'obalaba gavumenti baagivaako dda nga balina obulumi balina be baali agadde gavumenti ekoleko enguudo zaabwe amalwaliro omutali ddagala n'ebirala naye ng'obalaba tebakyalina su bagamba ino gavumenti eno olaba etuyisa bweti really so kati kyekifaananyi ekiriwo era kyenjagala okubiriza bannayuganda twongezemu bwongeza maanyi okulaba nti tubeera n'enkyukakyuka ey'emirembe fenna munnaye tujja giganyulwamu n'aba NRM aba NRM abo nze njogera nabo nnyo nga mbasoomooza oluusi kino omu naki nimbalaga nti naye kakati gwe tolaba nti kino kikyamu golowooza oli seefu embeera eno bwesigala ng'etambula bweti twali mwami Museveni yagenda n'abatuuza ku nsonga ya bail NRM kokasi ng'ayagala okugyawo bail ku misango egimu nakubira amasimu bannanga abamu aba NRM kubanga mubeeramu abantu nga bo oboolyawo osobola okwogera naye pointi yo n'agiraba sotoogeranga nabo sokati abamu nina bye nayogera nabo nimbagamba naye gwe riyale ekintu kino oyagala kukiwagira nga wa NRM nga munnansi ng'omukulembeze obanga omugoberezi w'amateeka nimbagamba nti muyinza okuyisa ekintu kino mwenga mulowooza mutagetinga ffe aba NUP oba aba opposition naye naawe nkya kijja kutuukako bakuteekeko ogusango kubanga era oba wakanyiza nimbawa nezi example mpitirivu examples nyingi kale Kayihura y'omuku aba baali bagamba nga akulembera poliisi mu kiseera ekyo tujjewo ekyo gamba nti 48 hour rule nti omuntu womukwata mukadukuluka poliisi talina kumalayo naku zisukamu bbiri nga era tonamuta ku bond police bond oba okumutwala mu kkooti Kayihura n'agamba nti nidda tuba tukyalina okunoonyereza era ng'abaana obasangayo banjeyo mu CPS wawawa nga bali mu dungeon halls bamazeyo weeks bamazeyo myezi Kayihura olwafuna obutakkaanya ne mukama we n'agobebwa ne bamunywa bamutwala mu general court martial looya we omu ku balooya be senior counsel Eli Karuhanga neyegayirira eyali akulembera court martial mu kiseera ekyo n'agamba mulaba client wange amaze ebbanga lingi ng'ali mu kkomera nga gyebamusibira nga tatwaliddwa na mu kkooti naki eddembe lye lityoboleddwa yino tanalaba ku famire ye baloya nga tebakkirizibwa kumulaba mukyala we nga takkirizibwa kumulaba neŋŋamba yono Kayihura eyali akola bino niira mu kaseera ako nga naffe tugamba nti nedda eddembe lye liteekebwemu ekitiibwa newankubadde ye yali tateeka kitiibwa mu ddembe ly'abantu abalala amama mbabazi yoyo eyawoma omutwe mu nsonga ya Public Order Management Act eyali prime minister mu kaseera ako n'afuna obutakkaanya eventually ne mukama we ngenda kwesimbawo nange n'alumba mbale mu kiseera ekyo omugenzi Andrew Felix Kaweesi eyamusiba n'amugamba sebo nimukutambulira ku tteeka lye wayisa so kati oluusi oyinza okukola ekintu ng'otagetinga omuntu sekinnoomu oba oyina gurupu gy'otagetinga naye ne weerabira nti
encha goyinza okubeera mu kifo kyabo buli mu kutagetinga kubanga eteeka eteeka lyo lisigalawo tujaga nti kati teeka lino ndikoze okunafuya oba okulumya Anwar Katamba ekyo kifo Anwar Katamba kyali mu kakano goyinza kibeera mu oba situation eyo yemu goyinza kibeera mu mukaseera kunyujukira abasoma history Grace Biinjira detention without trial Anigo yasoka okunywa ye kenyini yali first victim ate ekintu kyeyali akulembera so tulina okwegendereza ennyo nga bakulembeze ebyo nga tubitadde ku bbali njagala kudda ate mu kisaawe ekirimu oludda oluvuganya ku mbeera ey'okuba nti oli mu paalamenti abantu bennakawa West bakusindikayo naye ne bakukwasa n'obuvunaanyizibwa ate bwe watuukayo obw'okukulira banno ab'oludda oluvuganya gavumenti kati gwenga akulira oludda oluvuganya gavumenti sabiiti eri eziyise ezo zonna zonna tubadde tuli ku nsonga y'okutambuza entuula za paalamenti mu bitundu ebyenjawulo era ng'olutuula olwasooka lwali ggulu naye amawulire twagalaga wano ku NTV nga kabineti ya opposition ng'etudde ne babaka banno ne mukkaanya nti ffe ng'ab'oludda oluvuganya katuleme kwetaba mu ntuula zino naye olutuula olwasooka ababaka ku ludda oluvuganya abamu ku bo ne beetaba mu lutuula olwo atulaba ayagala kumanya gwenga lead of opposition kiki ekyaviirako ababaka abo abali ku ludda oluvuganya abaaziimula ekiteeso kya kabineti ne bagenda ne beetaba mu lutuula olwo olwasooka okusookera ddala kantereezeemu ku kubanga nzize ndi abakulembeze bannange bangi abamu ku abo abaagenda senyonyo oyo atulagira atya atuyita baana be atuyita gana lyante nalaba Dr. Lulume Bayiga musajja nze gwe mbadde mpe ekitiibwa wa DP ndiye situyinza obutakkaanya politikale ku nsonga ezimu oba endala ye wa DP nze ndi wa NUP n'ebirala naye nga mbadde muwa ekitiibwa munene mu NRM mulimu abantu nga kiyisiba NRM naye ng'omuntu omuwa ekitiibwa ngeri gye yeeyisa naki temukkaanya politikale naye ng'omuwa ekitiibwa kane Dr. Lulume munange nzibwe mbadde muyisa musajja dokita musajja wa kitiibwa n'ebirala namulabaku mu paalamenti ey'omwenda gye yalimu timukumi teyalimu ninga ndaba omusajja w'ekitiibwa ninamuwulidde naye ate kati yeegase kuba propagandist kubanga yavaayo n'agamba senyonyo oyo atufudde gana lyante n'atufuyira oluwa n'atubogolera biki naye ngamba yeye Dr. Lulume si ebintu ebisinga nabiwulira mu bantu abamu mulimu abantu abamu nga ye bwakyogera tewewuunya nnyo naye neewuunya bwenakiraba ne ku Dr. Lulume Bayiga oba oli awo munaye omuntu bwaba alina ensonga gy'agezaawo okuyisaawo ng'ate ayagala n'abalala bamwegatteko n'abadde takimanyiiko naawulira agamba nti senyonyi yatubogoledde timwe onaakola ki naye naanyiiga tukiyita kukuma muliro mu bantu oba oli awo kyeyali agezaako okukola naye tibyo nali ndagidde ne mbogola ku nsonga eyo kubanga sisalawo nga nze abo nga bagamba nti kaakati bano abajemedde ekiragiro kya Joel Ssenyonyi tewaliwo kiragiro kya Joel Ssenyonyi munnange nze obukulembeze nzikiriza nti bw'obeera omukulembeze anti w'okulembera olina okubawa ekitiibwa so kati oli tayinza nakugyayo obujulizi obulaga nti simanya nalagira nakola ki ky'ovudde olaba ebiseera ebimu mbeera nvunaana sipiika engeri gy'ayisaamu ababaka bali mu house wali you nonsense shut up yo amanyanga lumu namugamba ku floor ya parliament nimugamba damu speaker tulaba nti yegwe speaker gwe namba 3 ati tukuwa ekitiibwa nina fe tuwa ekitiibwa baba kabawa ekitiibwa obogolera otyo mubaka ku floor ya parliament nti gwe nonsense awo ngaabogoledde ono bose kikubu ningamba sijja kusirika ku nsonga eno nimugamba damu speaker lekera okuyisa amaaso mu babaka naye kazaawo okay big man okay I apologize ningamba okay niwakubadde teyeetonze mu bulambulukufu naye at least ategedde nkitadde ku record nti neeyisa eyo ng'oyisa abakulembeze banno kiba kikyamu anyway ekyaliwo twatuulanga shadow cabinet ne tukuba ebirowoozo ku nsonga eno eri gye yatandikira shadow cabinet erimu okusookera ddala shadow ministers era aba shadow ministers mulimu aba NUP yes bebangi kubanga NUP esinga ababaka kuludda oluwabula gavumenti naye ku among the shadow ministers tulinamu aba UPS aba NUPS tulinamu aba FDC
tuinamu abadipi somu tuinamu anigesogedeko buli kibiina kiri represented ate era mu shadow cabinet twasalawo nti abakulembeze b'obukiiko n'abamyuka baabwe bammemba omulimu aba NUP n'ab'ebibiina ebirala netugamba nti ba whips aba parties bakira opposition no sino si chief whip chief whip abeera omu chief abeera ba whips whip wa buli party ebeera ne whip yayo wayo abo nabo bammemba aba shadow cabinet kati Dr. Lulume I mean si Dr. Honorable Lumu ye deputy whip wa DP honorable Norbert Mao ya mulonda whip wa DP bamuita honorable Peter Okot weyo Tochi county era Norbert Mao ya londo oyo na londa ne honorable Lumu ngomomiyuka omumiyuka woli kati bamwe ba shadow cabinet wele bisere bisinga tebajja muzi meeting tebatera kujja that's okay naye bakimanyi buli lwa kubiri sawa bili tubera ni shadow cabinet meeting era ni reminders tuzisindika kati Luis Mbauli yabagamba fe tebatu itakutese abogera abamunga bamemba ba shadow cabinet ni tebajja muntu ula kakati obogenda kunenyani na anyway netukikubaka ebirowozaawo tugame nsonge eno elimu obuzibu bungi nenkyogerako ku flow nempandiika amabaluwa mayitirivu nga speaker taddamu okuddibwamu kwe yakola kwali kumu we yampandiikipandiikira ebbaluwa nga nsaba nkunge bammemba ba opposition okugenda eggulu ningamba sookoleke bulijjo nzize kusaba tubeere ne meeting banga parliamentary commission twogere ku nsonga eno mu bulambulukufu tutegeere kigenda kubeera kitya sente meke ezigenda okukozesebwa ya abafere tulina option ndala kubanga nze nenjagala ntule mu meeting eyo mpeene options ni mu kifo ky'okusaasanya sente endala empitirivu tuyinza okutula wano ekampala wetutula bulijjo nga tetukozeseza sente endala netugamba nti wiiki eno tugiwaddeyo ya western uganda wiiki eddako ya northern uganda then east then central nti mu wiiki eyo tugenda kubanga twogera ku nsonga ez'ekitundu ekyo ababaka abava mu kitundu ekyo bateekebwe ku mwanjo bawewe akakisa okuteesa ku nsonga zaabwe n'ebirala n'ebirala mu kifo ky'okugamba nti paalamenti yonna ogisitudde ogitutte eri ate sigala paalamenti kubanga abantu abamu babawuddiisa nti paalamenti bwenejja ebizibu byamwe byonna bigenda kugonjolebwa mugenda kubeera n'akakisa okuteesa oba mu paalamenti nidde si bwe kyali paalamenti sigala paalamenti bazimba tenti eyo bateekawo tenti eyo era nga paalamenti abaalimu babeera strangers nga bali mu gallery abatono era nabo tebaateesa abaka bebasigala bateesa nabadde ndaba amawulire nga abantu b'omu mambuka beemulugunya abamu abakulembeze abatuuze nga bagamba nedda nedda paalamenti yaze neegenda kati byawedde bitya ebizibu byaffe biyitirivu bitulina bazze ne basaasanya sente buwumbi butaano ne bagenda nebagamba mwali musuubira ki anti naye okusookera ddala beemulugunya nti ensonga zaabwezaavaayo anti wulira abantu abo babateekamu kiri nti mugenda kujja muweeyo endowooza zammwe tekyakolebwa ekyokubiri beebuuza kakati kiki kyetuyinza okwekwatako mwayisiza resolution mwayisiza teeka mwayogedde bwogezi nga bwemwogerera ekampala nemala ne muvaawo kati beebuuza kyanjawulo ki nalabye omubaka omu nze mwogerako nga example kuba namulaba ku mawulire gammwe wano bamuyita honorable Maneno Zumura embaka omukyala wa Obongi yali mu paalamenti yeggulu ng'ayomba bitya wa NRM naga nti kakati fe Obongi mwatuvaako amasanyalaze enguudo zaffe naki nagamba nti buli kalulu naga nze ndi wa NRM naye buli kalulu mu manifesto yaffe ya NRM tuteekamu enguudo zino naye amasanyalaze n'ensonga endala eza Obongi ne disitulikiti eziriraanyaawo naye tebikolebwako mubeera mutulimba naga nti kakati mu manifesto yaffe eddako 2026 temukiteekamu wamuwulira nga ye mulugeka temukiteekamu kubanga mujja kuba era mulimu tulimba bulimbi kati ffe nga tugamba bannaaye bannayuganda tebajja kutu andasitandinga tebajja tutegeera tuli mu kaseera paalamenti eteekeddwako eriisa ejjoji ku buli ake n'ensaasaanyamu y'ensimbi y'omusolo n'engeri gye tukolamu emirimu gyaffe mu kaseera ke kamu ate n'ogamba paalamenti esaasanye sente endala empitirivu ku ezo redi zetusaasaanya mu ngeri etategeerekeka obuulyabiseera ebisinga just okutwala paalamenti
okujiteeka eri abantu beeri bagamba ffe tulina ebizibu byaffe abanoding syndrome gavument ezebasuubiza okubawa sapooti tekikoleddwa ababanja abafiirwa ebyabwe mu ntalo ne kaakano bakyabanja Karuma Bridge yasalibwako kati myezi gigenda mu mukaago ba Northern Uganda eri cut off abantu balina kwetoloola ne bakozesa sente empitirivu n'obudde obuwanvu ennyo kati abantu abo nga bagamba bannaye ezo sente ezo musasanya ate ebizibu bino ne bisigalawo kugamba nga tekitegeerekeka ye yali pointi yaffe bannaffe abamu nalaba abamu nga bagamba nti nze nzize kubanga ensonga eno twagiyisa mu budget ya regional sittings loopi senyonyi yaliwa nga tuyisa ensonga eno lwaki avuddeyo kati naye ate obaoli awo yabasindika jasi mugende muwakanye senyonyi nalaba era ku mawulire speaker mu lutuulu olwo yatandika agamba tewaliwo bajeti ya regional sittings tewamuwulira n'agamba zino sente twazijja mu committees netuzijja wano netuzijja wali tewaliwo bajeti ninga kakati ekitegeeza abantu bano ne batuula mu meeting bwabwe omwo tebakkaanya na kuki kye balina kwogera jesi babagamba mumugende muwakanye senyonyi kyayogera kati bavuddeyo bano bagamba nti ffe tugenze kubanga sente twaziyisa mu bajeti za regional sittings ate oli abagamba nze yakubiriza paalamenti tetwayisa budget ya regional sittings sente twazijja wano ne wali kugamba ngaolaba akavuyo akali awo honorable tukyagenda maaso ku nsonga eyo genda kwongera okugittaanyaako ne katusooke tugyewo obubaka buno tugenda kwomwa n'ekitundu ekyokubiri kale mukulike enyo mukumulako okwo tukyagenda maaso ne program yaffe ebigambo tebita Anniwal Katamba tuline Joel Senyonyi akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti era nga tutunulidde okusoomoozebwa okuli mu b'oludda oluvuganya honorable tugendedde mukumulako obadde okyattaanya ku nsonga yaggwe kiki ky'olowooza ekiyinza okuba nga kyaviirako ababaka aba opposition okujeemera ekyo kye mwaliko eky'okugamba nti muleme kwetaba mu ntuula zino ez'okutambuza enkiiko za entuula za parliament First of all, Anniwal, I think nga abakulembeze mabakulembeze si bwangu ate tebulina kubeera bwalusaagiriro kubanga oba owaniridde abantu oba osalawo ekiyamba abantu oba ekyonoona embeera kikyamu okuteekawo embeera nti kakati ebizibu byammwe nga bannansi bigenda kugonjolebwa lwa paalamenti kujja kutuula mu kifo gye muli eyo kyudula kati abantu mu ggulu bali mu kuyomba kubanga paalamenti yajja n'egenda tebategeera kigenda mu maaso ebizibu byabwe bikyagenda mu maaso tebalabawo proper direction nti kakati wabaddewo ba commitment weya mu nti kakati mu nnaku zino kino kigenda kukolebwa era nga balaba ebitambula tebakiraba ate kye twali tubagamba nti muleme kusitula paalamenti bye muzze mulimba ng'omubaka wa NRM yabagamba bye mulimbira ne kampa kati paalamenti yonna mugisitula emusaasanya sente ezo zonna okugenderera okuddamu okulimba abantu bwe muba muli serious ku nsonga zino mukole ku nsonga muzikoleko obukozi bino bagamba nti abo abatajja eggulu tebabaagala mwe ngaaba Northern Uganda gavumenti eno bw'eba eyagala nnyo Northern Uganda katugambe yalibadde yakola ku bisuubizo bizeekola emyaka gino gyonna gyonna okimanyi nti Northern Uganda kye kitundu ekisinga obwavu mu Uganda yes even according to the most recent census report balina obuzibu bungi gavumenti ezeebasuubiza ebintu bingi abafiirwa ebyabwe woclaimants mu ntalo abanoding syndrome famili zaabwe bazisuubiza okubayamba tekikolebwanga ensonga z'ettaka lyabwe eribbibwa ensonga za boundaries ensonga z'abalaalo n'ebirala ebibaluma biyitirivu kola ku nsonga ezo kyekisinga abantu baagala kulaba action so sigamba nti just tugenzeyo okuteesa okuteesa kwetukukola tukukolera wano e Kampala mu paalamenti yaffe nga tetwongeddeeko sente ezi zaasaasanyibwa nina kye njagala okuwulira ng'onambululirako kubanga bw'otunuulira ababaka abataagenda abali ku ludda lw'okulembera lw'ovunaanyizibwako oluvuganya bali bagamba nti tewabeebuuzaako nga bwe watandise naera n'ekyo nekivaayo nenfuna okutegeezebwa nti okumanya omusajja ono oludda oluvuganya lwandibanga lulinga olumulemi okugatta ne caucus eza opposition caucus yo nayo neyabaka bona opposition nti nayo togituuza kiki obuzibu buvaawa akuba abantu bazze tebagoberera tuzze
tutula fenanga abaka oppositioni ku nsonga ya agenda bendali nakayingira ofisi ninga kakati okufulumya agenda ye ukulembeze bwange nibuza kuba baka bayitirivu ida fenda twaliwo ne ku nsonga eyo nafulumya anti agenda zange zigenda kusinga kubeera satu. Of course twalambulula ebintu bingi ine ngamba wengenda okuteeka esira nsonga satu kulwanyisa nguzi n'obulyake corruption kulwanyisa poor service delivery uweereza mu bantu butatuuka mu bantu poor service delivery kuba buvunaanyizibwa bwange ku checkinga government kulondola mirimu gyayo n'ekirala kulwanyisa okutyobula eddembe ly'abantu era fenna ne meeting eyo twagirimu nitunda ne ku nsonga ya alternative budget gyetwafulumya buli omu n'awa input ye era twali wamu mu conference hall eyo yes muyinza okubamu abamuyitaze obaki ne buli omu n'ayitibwa era bangi bajja tuze tutambula bwe tutyo. Of course okulembeze bubeerako ne mitendera egy'enjawulo nga waliwo ensonga ezimu kakati shadow cabinet ejja kutuula itanye ku nsonga eno twagamba nti actually twangwe n'okufulumya resolution ya shadow cabinet first of all nga kitegeerekese speaker tayagala twogere ku nsonga eno either nga business committee obanga parliamentary commission baduse speed kakati ngamba kunga ababaka okugenda mbambuka tugamba kakati tufulumye resolution yaffe nga bannaffe tubawa advice not a directive kyovudula baba agendayo titwagaa nti kakati mumugenzeyo mukomewo wano mugalamire obaki bakulembeze era beisalira bulijjo bwe tugamba nti kakati tugenda genda kololo tubabalaba yabamu twabatta so kati aba bakiteekawo nti kakati ono atulagidde obaki nedda so eventually bwe musala ku nsonga ezimu yes mujja kubeerawo abamu n'ababadde mu meeting oba oliawo ne mu meeting n'agamba nti mpagira ekiteeso ekyo ate nkeera nakola kirala oba bamutiisiza tiisiza oba bakoze eki nali njogerako ne Honorable Winnie Kiiza yali leader of opposition yanga nti bwe lwali mutogikwatako nga batuula mu meeting oba nga shadow cabinet obaki ne bateesa ku strategy ez'enjawulo baati bannamaliriza meeting ng'eri byafulumye dda baatemezaako bannaabo abalala so naye nga ngamba nti mujja kubeeramu abanaatambula ebyabwe abanaabalyamu olukwe negwe sigala nga omuvi nga kasitoba nga okola ekituufu bwe bukulembeze abalala tobafuddeeko ate nti nga balina omwaganya bonna okujja ne muzi meeting kubanga ngambye nti n'abo abamu kubaako abali mu kwemulugunya bamemba ba shadow cabinet tebajja mu meeting oli musajja mulokole bayibuli eyogera etya ku good shepherd omusumba w'endiga omulungi asooka n'agenda agambye nti abamu ku abo abali mu kwemulugunya bamemba ba shadow cabinet tubayita mu meeting buli wiiki tebajja ngende waabwe maka gaabwe mbagamba waayi kakati tojja mu shadow cabinet nzizewo kimbankola oba olina okusigala ng'omuvinga otherwise kizibu naddala mu politics we tulimu ennaku zino awulira bano babwaddaana bano bakoze eki yes ne bamemba baffe abamu ku saidi gye nkulembera oluusi bajja kukola byabwe ku lw'ensonga ez'enjawulo tubiwulira eyo anti bagenze ewa sipiika bagenze ewa ne babatemera yunyani anaana ono bakoze eki ate sizaaletera kagaba ebizibu bwazitwala bwazizunza bwazize eno musajja watu ng'ali totally confused so ebyo mubisuubire kino ekyokuzira entula za paalamenti zino ez'okutambula mu bitundu eby'enjawulo kigenda kukoma wa kyakoma ku lusooka oba n'endala zonna ezinajja bwe twakuba ebirowoozo ku nsonga eno abamu balowooza twayogera ku Northern Uganda nedda entuula pulaani yaayo yali Northern Uganda Eastern Western Central buli wamu so tetwagamba nti tuyina obutakkaanya ku lutuula lwa Northern Uganda ng'abamu bwe bazze bakyogera tiusenyo ntayagala Northern Uganda twagamba nedda entuula zonna nkyamu si kituufu kubanga tuli mu kusaasaanya sente empitirivu okukola kye tusobola okukolera wano e Kampala ate ng'abantu
bagamba fituine bizibu bingi lwaki temugonjola bizibu ebyo mifo kyo kujja mwinane mutulawo tujja abantu bajjala kubeera na muwaganya kujja kuteesa mumale muveewo mude Kampala kati kyowulire kiri mu mambuka abantu bali mukwe mulugunya kubanga baba teekamu ekirowoozo nti kakati Parliament bwejja byonna bigenda kutereera ekitali kituufu. Of course obuli awo speaker ayinza okuba kino yakikola okugezaako okwesiga akazigo kubanga Parliament ebaddeko akazito kangi obuli ake naddala speaker ne ofiisi ye bingi bizebeerawo abantu bali mukwekalakaasa naki kati ndoza waliwo abaamuwa amagezi nti mukakati tugendeko mu bantu bakyamuukiriremuko ensonga eri bagyerabire kugamba olaba tekiri ku nsonga eri awo ya service delivery otherwise twali badde tugamba nti tetugenda kusaasanya sente endala mpitirivu gavumenti tugiteeke ku nninga ekole ku bizibu by'abantu abo nina mbaka gwe nalabanga agamba nti yes singa yali mu kifo ekyo kyolimu yandibadde akozesa entula za Parliament zinata okutwala opposition mu bitundu ebyo nimugenda nemukubayo enkungaana ne bakuba ne tear gas nemulaba baba nazizaayo kakati ogenda okuba enkungaana mu bifo ebyenjawulo netagagendayo nga Parliament olusi gye mutenda nabuwagizi nga bulijjo tetubadde mu countwide tour oyo tear gas gwoyogera ku tebamutukubye titugenze mu bitundu ebyenjawulo twagendayo nga Parliament kati nabogere ekyo just banoonya lwekwaso sina kuyitira mu Parliament kubanga era mu Parliament sijja sobola kikola Parliament ebeera Parliament setting mubeera wali mu tenti ya Parliament abagenyi abali mu gallery abatu n'abakulembeze bakansalazi baani bali wali mu gallery tebogenda na kuogera kakati ogamba otya kubanga n'abantu abasinga abali mu Northern Uganda era balabira ku TV nga batulaba wano e Kampala si kituufu nti bali waawo bonna mu countergrounds zita countergrounds yali Parliament era nga tebakkiriza n'abantu kujja security naki nga bwe kiri wano ku Parliament so kati abagamba nti senyonyi guno wali gukozesezanga mwaganya okugenda okusinkana abantu mu mambuka bulijjo tugendayo ku nsonga ez'enjawulo oba by election oba countwide tour oba ki ne tugendera ddala mu bantu kino tekyali kugenda mu bantu kubanga twali awo mwalinawe ba reporters bamu pali awo kaunda grounds mumala abagamba nti kakati mwenabwe n'abantu abali eyo mujje muyingire nedda era abantu mu Northern Uganda otulaba Parliament abalina TV balulaba ku TV nga balaba ekigenda maaso wene Kampala abalina zi radio bawulirizanga ku radio kati kiina kyanjawulo ki so kati oli wagamba nti mwami singa political opportunity ate tutya kubanga bulijjo tugendayo era tugenda kuddayo ku nsonga ez'enjawulo tekyetaaga kugendayo nga Parliament wiki ewedde ku lunaku olw'omukaaga wano mu programu y'ebigambo tebitatwaline Honorable Richard Lumu wa Mityana South mu DP n'atumenyeramenyera mu nnongosereza z'etteeka lyagenda okuleeta ku ngeri Parliament gyerina ku bukulembeze bwa Parliament bingi byeyatunyonnyola wano eno naye twagenda okutuuka ku bbalaza nga alina ne bye yali ayongeddemu ebitali ku bino byeyatunyonnyola wano ng'ataddemu n'ensonga y'okugamba nti noono omuntu abeera akutte ekyokubiri mu kalulu k'obwa pulezidenti oba mu kalulu akawamu naye ayingire butereevu mu Parliament njagala kumanya ebirowoozo byo ku tteekero kyenekakasa olina kati byozo oliwulirako tusobola nyinza obutali kumenyerawo kina kimu naye njagala kumanya birowoozo byo ku nnongosereze ze zigenda okuleetebwa biri lidda wasabu Parliament bwe yagenda mu Northern Uganda speaker yagamba nti kakati wano tugenda kuteesa ku nsonga za Northern Uganda zokka onobose kikubo yayimiriranga aina ensonga ze ira songa zaffe generally abali ku censure motion ngagala kwebuza ku speaker nti naye ensonga eno byagwa bitya speaker namugamba neda tula agamanyanga go ujagali tiri Kampala si kye kigambo kye yakoze naagamba nti wano tuli ku nsonga za Northern Uganda zokka sagala kulirayo kirala enkeera ati nalaba muganda wange Honorable Richard Lumu nga ayimusa agamba nti kakati ffe twagala kukyusa mu ngeri leader of opposition yalondebwa waliwo ababaka abamu kuba nalaba ku mawulire abaayimuka omu yali PP Okino Jara wa Chwa West
umulala yali honorable Onekalit wa Kitgum municipality nabalala abaye mukaneba gamba madam speaker point of order watugambye wano tugenda kuteesa ku nsonga za Northern Uganda era ono busechukubo eggulo wamuganya okugera ku nsonga endala zonna nibamubuza nti kakati honorable mu ini nsonga yokulonda loopu jalese yeruma Northern Uganda nti amambuka Northern Uganda gali mukubona abona olwengeri leader of opposition jalondebwa nabasirisa tia muleke abigere nsonga zinipagamba naye noli wamuganyi tikatuse ku nsonga za Northern Uganda kubanga ekyo kyokulonda loopu si kye kitulumanga Northern Uganda kubanga watugambye wanatugenda kutesa ku nsonga eziruma Northern Uganda nina abagamba muleke muleke na isawe nsonga ye kulomba te kamanena ajja ointebe ne bagisaawo kati n'omwana omuto abaalaba kino kyavaawa era ani yakifumba kubanga yakifumba olaba yateekayo ebijingi baleme kubalemesa ensonga eyitewo. Of course obuzibu bwe buli kwekola etteeka ng'olina omuntu gw'otagetinga kubanga wekyatandikira oboolyawo balaba nti kakati senyonyo ono atusumbye nnyo alemeddeko nnyo ku nsonga za accountability ez'obulyake mu paalamenti alemeddeko tali cooperative nti tunamuyita tumuweyo ka service award asirike ku nsonga zino ezimu tayagala ku cooperatinga senyonyo ono tudiringa tutya naye oboolyawo n'okwewala okufuna senyonyo omulala gye bujja kugangaolaga ng'olaba target aweeri kubanga singa teyali awo nganda wange honorable lumu namulira agamba nti yayagala wabeerewo ennongoosereza n'okutereeza multiparty democracy akule bwe twatandika multiparty politics mu 2006 era ne Administration of Parliament Act neyisibwa nga wajja kubeerawo enjuyi bbiri mu parliament olumu luliko lead of government business gavumenti chief whip balina n'obukiiko bwe bakulembera nga gavumenti oludda olulala luliko lead of opposition chief opposition whip shadow cabinet n'obukiiko bwe tukulembera nga abo opposition kati onabolumu bwagamba nti yali ayagala kutereeza multiparty democracy yali badde sira taliteeka ku just ku lead of opposition yali badde agamba nti kakati ne lead of government business ne government chief whip n'obukiiko ne bawipu munabalondebwe kubanga naye teyalondebwa onobo mao ye yamuwa ekifo ekyo nga ye kati mu kiteeso kye yali bitaddemu ebyo byonna awo omuntu yalirabye nti okay ayinza okuba ayagala kale tutereeze wonna wonna naye kati ye bamugamba nti atageti yaffe esennyonyi gw'obaodiringa naye kubanga otherwise bw'oba ogamba nti oyagala kutereeza byonna wali gambye nti kale ne lead of government business government chief whip ne abakulembera obukiiko ne ba whip munabalondebwe kubanga honorable lumu okubeera deputy whip wa DP abaka ba DP si be bamulonda honorable Norbert Mao ye yamulonda kakati ekyo nakyo yali kitaddemu nti ne ba whip nabo bonabalondebwe kati awo omuntu ayinza okutegeera nti ekigendererwa kyo kutereeza kyonna niyi wamulaba ensonga ye yali ku lead of opposition kati n'omwana omuto aba akiraba nti tageti eri ono siina buzibu kugamba nti kale owa lead of opposition alondebwe naye bw'ogamba nti just lead of opposition.